Okuva essuula ya 13. Mukama n'amugamba Musa ng'ayogera nti Onterekeranga abaana ababereberye bonna, buli aggula enda mu baana ba Isiraeri, oba wa muntu oba wa nsolo, ye wange. Musa n'abagamba abantu nti Mujjukiranga olunaku luno, lwe mwaviiramu mu Misiri, mu nnyumba ey'obuddu, kubanga mu maanyi g'omukono Mukama mwe yabaggya mu kifo ekyo. Tebalyanga ku migaati egizimbulukuswa. Ku lunaku luno bwe munaavaamu mu mwezi ogwa Abibu. Awo olulituuka, Mukama bw'alikuleeta mu nsi y'omu Kanani n'ey'Omukiiti n'ey'omu Amoli n'ey'Omukiivi n'ey'omu Yebusi, yalagira bajjajjaabo okugikuwa, ensi ejjudde amata n'omubisi gw'enjuki, oneekuumanga okuweereza kuno mu mwezi guno. Ennaku musanvu onoolyanga emigaati egitazimbulukuswa, era ku lunaku olw'omusanvu wanaabanga embaga eri Mukama. Emigaati egitazimbulukuswa giri giriibwe mu nnaku ezo omusanvu, so tegiriba tegiri tegirabikenga gy'oli emigaati egizimbulukuswa, so tekirirabika ekizimbulukusa gy'oli mu ngalo zo zonna. Era onoomugambanga omwana wo olunaku luli ng'oyogera nti Olw'ebigambo Mukama bye yankolera bwe nnava mu Misiri, era ginaakubeereranga akabonero mu mukono gwo, era ekijjukizo wakati w'amaaso go, amateeka ga Mukama galyoke gabeere mu kamwa ko, kubanga mu mukono ogw'amaanyi Mukama mwe yakuggyira mu Misiri. Olw'ekkumi. Ky'onoovanga weekuuma etteeka lino mu biro byalyo buli mwaka, buli mwaka. Awo olulituuka, Mukama bw'alikuleeta mu nsi ey'omu Kanani, nga bwe yakulayirira ggwe ne bajjajjaabo, bw'aligikuwa, onoomuterekeranga Mukama buli kiggulanda na buli kibereberye ky'olina ekiva mu nsolo, abasajja banaabeeranga ba Mukama. Era onoonunulanga buli mubereberye y'endogoyi n'omwana gw'endiga, era obanga tolya toyagalenga kuginunula, era obanga toyagalenga kuginunula, onoogimenyanga obulago, era ababereberye bonna mu baana bo onoobanunulanga. 14 awo omwana wo bw'anaakubuuzanga mu biro ebirijja, ng'ayogera nti Kiki kino? Onoomugambanga nti Mu maanyi ag'omukono gwe Mukama mwe yatuggyira mu Misiri, mu nnyumba ey'obuddu. Awo olwatuuka Falaawo bw'ataatuleka wabula olw'empaka, Mukama n'atta ababereberye bonna ab'omu nsi y'e Misiri, ababereberye ab'abantu era n'ababereberye ab'ensolo. Kyenva muwa Mukama buli kiggula ekisajja okuba ssaddaaka, naye ababereberye bonna ab'abaana bange mbanunula. N'ekyo kinaabanga akabonero ku mukono gwo, n'ebiteekebwa wakati w'amaaso go, kubanga mu maanyi ag'omukono gwe Mukama mwe yatuggyira mu Misiri. 17 Awo Falaawo ng'amaze okubaleka abantu, Katonda n'atabatwala mu kkubo ery'ensi ey'Abafirisuuti newaakubadde nga lye lyali okumpi, kubanga Katonda yayogera nti, Woza abantu baleme okwejjusa bwe baliraba okulwana, baleme okudda eri Misiri. Naye Katonda n'abeetoolooza abantu mu kkubo ery'eddungu ku mabbali g'Ennyanja Emyufu. Abaana ba Isirayiri ne balinnya nga balina ebyokulwanyisa okuva mu nsi ey'e Misiri. Musa n'atwala amagumba ga Yusufu wamu naye, kubanga yabalayiza ddala abaana ba Isirayiri ng'ayogera nti, Katonda talirema kubajjira nammwe, Katonda talirema kubajjira, nammwe mulitwala amagumba gange okuva wano wamu nammwe. Olwabiri ne bava mu Sukkosi okutambula, ne basula mu Yesamu ku nsalo ez'eddungu. Mukama n'agenda mu maaso gaabwe emisana mu mpagi ey'ekire okubakulembera mu kkubo, era ekiro mu mpagi ey'omuliro okubaakira, balyoke batambule emisana n'ekiro. Olw'abiri mu bbiri, empagi ey'ekire emisana n'empagi ey'omuliro ekiro, tezaavangawo mu maaso g'abantu.